This is the final channel be in the know. Khalifa Aganaga agobedwa mu nyumba. Khalifa Aganaga agobedwa mu nyumba. Honorable MP to be senga nupu ya muwakadi simanyije yandizeza posita na scientific campaign. Agobedwa mu nyumba oluvanyuma lw'okumala emyezi musanvu ngatasasula renti. Senyigo omukambwe fenna yatunyiga. Naye emyezi musanvu ku muntu nga Khalifa nga yabaddeko mu State House. Ngaluwo ne lisite yafulumye eyabayimbi abafuna miliyoni asatu asatu. Miliyoni asatu asatu. Okulaba nga bayita mu senyigo omukambwe. Full figure yabadde abyogerako awo. Nja bino nyambi bawe. Nenzukira erinnya lya Khalifa lyabaddemu. Erinnya lya Gravity lyabaddemu. Erinnya lya Spice Dana lyabaddemu. Erinnya lya Dax Katero lyabaddemu. Awo nonno na bakwano bange. Naye nze nabagamba nze nkola mawulire. Oba oli mukwano gwange oba toli nze bakwano bange bali ku final channel. Bali ku final channel ate sina bakwano bange bakama bange because bo banesiga okubawa mawulire. So sinza kubikirira. Khalifa yagobeddwa mu nyumba embeera yeno girabe. Stop it! No, it's like this. Wait, stop it!
Mm.
bagamba bavubuka temwagala kola naye era bavubuka ne bambuza nero tukolechi tuli muloko dauni tuli muchi banaye ebizibu ebityo katusabe kalifa abivemu kuba fena era abasinga tubera mu mpangise tetunafuna kimanyi gazimba zaffe nenga tujja zizimba inshallah 2021 katumala okulonda nze nkakasa ntugenda kulonda era Uganda esigalenga webadde tugenda oba mu New Uganda oba tusigale mu Uganda naye ebyo byonna bigambo sekiwa yo future and New Uganda kuba kati competition weri era kalifa naye mu abadomo just bigambo naye nga Uganda nga tewefuddeeko gwe ng'omuntu ekyomukulembeza okukyusiza obulamu kirabikanga ekiwanvu so twandifubye nnyo abavubuka okulaba nga twekyusiza obulamu ngaffe twekyusiza obulamu ngaffe kituufu osobola okuba ne gw'owagira osobola okuba n'omuntu alina idea zo politikale z'oyagala kituufu zifollowinge naye tufube nnyo okulaba nga ffeffe nnyini twekyusiza obulamu kuba ebbanga kalifa lyamaze ng'akola ebintu bye bino eby'omu struggle biki biki singa yabimalamu ng'anoonya ekyokkola alabe ng'afuna amajja singa kati musajja watusasadde sadde waati naye era n'ekirala kalifa abaddeko mu state house toyinza kubeera na mukulembeze wa ggwanga ne bakugoba mu nju bamutumala amaanyi kuba twandirowoozeza nti omuntu agenze w'omukulembeze w'eggwanga ebizibu ng'okugobebwa mu nju biba biwedde. Hey, the final channel. Nze mpitibwa Prem V Rockstar. Hey, zanera mzee we wali nyo tuweleza we wali nyo tuwa kumaulile wasinga mu kintu kino era tuli wano ya mwenambe baza nyo kuwagira zanero finally twakikoze twasize mitwalo 10 era tuongera genda mu maaso manyi buli kimu kijaterera we wali nyo zanero kutuweleza nga mawe kufa wali wabweru zisiri wala nyo just ndi Kenya wano era kati tukoma okulonda kati tujja kuulio limu mamanye akati chemba saba bambi kati twayambiza nero naweza abantu emitwalo 10 badde ngamba nange munyambe ko nyina yo kachano kange bambi ntekayo kubuyimba imbao nange ndingaza nero deka kakwe nekwe kakweka naye munyambe msubscribing game liking erinya ni erinya Prem V Rockstar Prem PREM love space V space Rockstar mwebale nyo bagala nyo Uganda to the top anti kati tuwamba mawanga twaga tutambuzu Uganda buli wamu mwebale nyo bagala nyo bambi people power our power we are going ahead thank you so much zanero mwebale kuyamba bana mwebale nyo it is the final channel B in the know kozesa omutwe gwo beera n'amagezi kuume eddembe londa akaluluko kyekyamaanyi ky'olina kyekyamaanyi ky'olina kyokka kaluluko kalulu tofaayo ono yatuta abantu beebweru bwe wabadde e Uganda obadde obeera nabo. It is the final channel B in the know. I'm out.